Kubanga nabawa example ne mbagamba mwenna abali e Uganda ng'okyalira boyfriend wo nakuwa emitwalo 2 wazira banganga sente nyingi naye sawa zino oli kukiwe bakuwa emitwalo 9 ozitema atema n'olabanga tewali n'omanya nti abasajja batwebakirangako bwerere si bwe kikyo bwe kiri okwata akakadde ko n'okatema nokola emyaka gy'ebisente ze wali omanyi nti ogenda kukomawo wano mu Uganda ofugireko abasajja kangende ku kyeyo wenkomawo wano abasajja bandabye olina gwe waafuze olina gwe omanyi gwosobola okufuga n'obwo miliyoni 2 bw'olina mwana wange mpola enensi yeetaaga obukakkamu enensi yeetaaga okubeera nga olaga tolina kyoli osobola okugiwangula ensi teyagala abantu bakakkanyavu ensi teyagala abantu beegulumiza gwe toyinza kubeerawo nga gwe omuntu eyakubeererawo n'akukwata ku mukono ng'oyagala kwonoona marriage n'ogamba nti osobola okufuna omukisa Nicolo toli traumatized Nicolo toli depressed embeera gwagyetaddemu ffe tunoonya n'abantu abatuzaala ogambe nti ku lufumu nzaala mbeere mwanawo tomulaba mumwina ne chance ffe tubalina n'abazadde naye omuntu avudde eri akuzadde akutadde ne mu ssomero nga naawe ogamba olina ekisirani oli depressed nga n'emmere agikuwa nga na buli kimu akikuwa tolina ky'oyitamu tolina bulumi bw'oyitamu don't ever lie to anyone that you're going through a lot tewali ebyokuddawo n'abantu bakufumbe Nicole you're going through a lot Nicole tewali olwo ffe bebazaalamu abaana ne batusuulira ffe tugambe nti we are going through good things abakazi bali wano balabirira abaana baabwe babaweerera nga bali ku kyeyo abaana bafiiriddwa abaana babwe nga bali ku kyeyo ne basigalayo nga n'okuziika tebaziise baana be bakedde ku makya ne bazaala kati ne Nicole ali depressed kuki kubanga yaganda kusoma kubanga bamulaga ekkubo talyagala kuki n'abaali baagala omufumbiza mwali mwamuyamba omwana w'okumulaba nga alwala at least omufunira omusajja n'afumbirwa noma nti omwana wange yafumbirwa ali mu maka nga bw'olaba kafuta noma nti alinayo amukomako omwana bw'abeera mu maka wabaawo omuntu amukomako kubanga ebyeyeekola byonna tekuliiko bya kito naye mwe ebyokudda wano mutandike oyo mukazi kirabika awala na Nicole oyo mukazi simanya Nicole muwala n'ayina kaki